Waliwo abantu abatera otubuuza nti naye Bobi Wine atuyita mu struggle, abaana be bo baliwa. Kya nnaku nga pulezidenti bw'agambye nti omuntu asobola okubuuza ekintu bwe kityo naye ng'oyo akibuuza famire ye teyina muntu n'omu gwe sacrificinze naye ng'abuuza omuntu amaze olredi okwesacrificinga ye olredi yeewaddeyo n'akiikirira famire ye. In fact yeewaddeyo ne mukyala we n'akiikirira famire ye naye nga bw'omanyi Katonda yakola abaddugavu we oba tetusiima oba justly tetulaba bulabi oba kale nti tutegeera era tulowooza naye tetufumiitiriza byannaku naye era osekamu osekamu gwe tosobola kiraba owulira temuli bamativu era oyagala aleete n'abaana be ng'ate kintu kyajjamu okimanyi embeera nawo ne neewuunya Bobi Wine ng'amba simanyi kisajja yakigeera mu butuufu his god sent nze singa nnali mbigere bye obulamu bwe yalimu tebulekeka ago mazima oli waaba asobola okikola obulamu bwe yalimu tebulekeka era respect oli wa ddala nkimanyi n'abo abamulwana n'abo abakulwana wallahi bakimanyi oli wa ddala yayina obulamu omuntu yenna kumakya bwe yandikedde kumakya ne yeegomba ng'asinga abagagga bangi okweyagala ate nga yali ddooni yali top yali celebrity yali kaali ate nga ye mubanda wa Kabaka mukamanya ako naye ne yeewaayo he sacrificed himself n'awaayo ne mukyala we naye abantu abamu tekibamala babuuza Solomoni aliwa naye ng'oyo akibuuza mu famire ye teriyo wadde yeewaddeyo agamba nti akyogereko tewaliwo yeewaddeyo agamba nti kayimirirewo just tetusiima naye omusajja ono yeetaaga kusiima yeetaaga kusiima ekyo kya ddala.